Oli kumukuto wa Ugandan lifestyle amanya nze segaba morishiti. Egwanga Uganda likiride mu kiyongobero. Oluvannyuma lwa mawulire okusaasaana amakya gano eno. Nga gavayo galaga nti Sulaiman Jakana Nadduli amufu. Kino nno, abantu abamu basoose kigaana ne balowooza nti kiriiyo. Paka abantu ab'enjawulo bagenze mu maaso n'okuba nga bapostinga awo ensi n'ekakasiza ddala nti gandiba nga mazima nti ono mufu ate era nga mufu. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Bambi musajja wattu abadde munnabyabufuzi era yeesimbawoko naye era ne bagenda maaso n'okuba nga bamuwangula. Mu mwezi ogwokusatu omwaka guno gwe tulimu yafuna akabenje. Akabenje ako tekaamuyisa bulungi, kaamukoseza ddala. Era waneno n'agamba nti akabenje kano kaali kapange era nga baali bakapanze nga bagenderedde okumalawo obulamu bwe. Byali bigambo bye. Tewannayita kiseera kinene nnyo ono basobola okubanga abamukwata era ne kitaawe n'avaayo n'awanjagalira gavumenti n'agamba nti asaba omwana we ateebwe. Agamba nti ono omwana ekyenda kye bali bakifulumya naye nti mu kumukwata okumuteeka mu drone oba emmotoka okumutwala baagenda bamusamba. Bwe batyo oluvannyuma lw'okubuzibwawo abakuumaddembe baavaayo ne boogera ku kukwatibwa kw'ono era bwe batyo basobola okubanga bamuleetawo mu kkooti e Luweero ne babaako emisango gye baamuggulako ate oluvannyuma ne bamuzzaayo mu kkomera kwa limanda saidi zeeyo e Butuntumula prison. Bwe yakomezebwayo oba bwe yakomezebwawo mu kkomera okuva mu kkomera yasobola okubanga bamuwa bail mu kkooti era nga wano basaba obukadde 5. Kale okuva ku olwo ne bamuteekako obukwakkulizo talina kuddamu kulabikira ku mikutu egy'amawulire nga yeenyigira mu nsonga ezirimu obusosoze n'ebirala. Kigambibwa nti ono yali avumirira nnyo abantu abamawanga agamu kale ng'aboogerako mu ngeri emu ow'endala era ne wabeerawo abantu abamu bekyayisa obubi era nga ndowooza bona basobola okubanga batwala emisango mu kkooti. Abadde akyali muvubuka muto era nga taata we amwenyumirizaamu nnyo. Muvubuka munnamateeka naye abamumanyi bagamba nti okuva yafuna accident yasooka teyasigala kye kimu. Kati nno bugenza okukya ab'omu maka ge nga mu butuufu balabira ddala nti yandibanga afudde. Era bw'atyo okufa kwe tunyolerwa wamu n'abafamire tubasaasiddeko nnyo. Kiruma omuzadde okubanga okuze ng'osuubira okukuza ate n'abazzukulu ate n'olabanga abaana bo be wazaala abe bakusooseeyo mu ttaka. Ono Jakana Nadduli si ye yekka mutabani wa Nadduli yakasooka okufa. Nadduli agamba nti mu lutalo olwaleeta gavumenti ya NRA kati gye tuyita NRM yafiirwamu abaana abawerera ddala 4 kati kitegeeza nti ono si ye mwana we asoose okufa naye ate wadde wayiseewo ekiseera bambi okuva gavumenti we yajja mu buyinza era bw'atyo n'abanga akuza abaana be kuba omuntu watuukira osomera amateeka kitegeeza nti abaamutaddemu kingi. Naye nga kitalo nnyo, kitalo ddala. Atujja genda maaso n'okuba nga tuba updatinga ku nsonga eziriwo. Nze Segawa Mudeshiti.